bakayise asime Chris kali ku ntandikwa munange nomukatandika munange twakanika sendiza ludda wabula Don Chris munange kye yeekola emitala w'amayanja kikabuka eside eno. By the way, byengenda okubeera nga nkubulyako kaawo nno kw'ossa ate munnange wali n'ebifo wali ati mu Ministry of Internal Affairs kakati nno munnange ku bitambula ku mwana mwezi munnange ate Don Chris ngenda kubeera nga mbikutuusako mu maaso awo ate ng'era Chameleone wali mu katambi munnange akayogomeza social media wali bannange. Oh my god, ekibadde wali Namboole. Omwana akubyemu kawo oluyimba lwe n'alyoka n'amuyira ssente empya n'enkadde. Bampita Jaminati nsinza ku Jaminati eyogi naye nno kansooke nkutegeezeko nti nno kasita obeera nga tonnaba kulayikinga video ogirayikinge sso ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Naye nno mu byonna kansooke nkutandiseko ko n'akatambi by the way akabadde kagenda mu maaso okutwedinga ku mukutu munnange ate ogwa TikTok. Kakati nno bino nno byonna bibadde bikyagenda mu maaso munnange okusaasaana esayidi eno. Akatambi kano nno munnange ebadde nga firimu by the way era nga Don Chris yakatadde munnange ku page ye eya TikTok esayidi eyo nga yeekola wali ebintu muganda wange omwogezi naye abadde abyogerera esayidi eno. Ekibadde mu katambi yonna gye biggweredde munnange ate kibadde bulala. Naye nno kansooke by the way ndyoke nkweko katambi kano bakayise asime Chris kali ku ntandikwa munange nomukatandika munange twakanika sendiza ludda waliwo mukulu samuyita Don Chris ali eno baba ali mukwano yamaze okumbasereza bakadama ali ne Shairota bamaze muna okumbasereza bakadama na bamukwano bali mukwano mune bali no South Africa ne Shairota bali mukwayaga Don Chris bali mukwano muna gugutagambika iranga guno mukwano mune guli mu bbanga gutangalija bali mukwano Don Chris mukakofira ke shakone Shairota bali mukwayagala kati mukuba kafana njukira bakoze ebikolobero babeseneza bakadama kati nabo buzibu kati ne wansi waliyo Najjuma munnange yomo bakuba kadama Najjuma munnange ennaku emuluma akedde noonya kyakulya sente bazitutte talina kyakkola mukazi watu tugenda maaso ne sinema kati waliwo yaliwo n'alengera Mukama Katonda wange kiki neeno yoyo nno munnange ate omwana mulenzi munnange ate Don Chris kyali mu kwekola munnange esayidi eyo. Oh my god kikambwe. Naye nno ebikyagenda mu maaso bayirawo okutambula ku mawulire ag'omwana mulenzi ono munnange ate Don Chris. Jjukira nti nno bino byonna bibadde bikyali awo nga wali munnange ate Ministry of Internal Affairs munnange yavuddeyo evuddeyo munnange neebako byeyogera awo makkati awo ku ssente munnange abantu engeri munnange gye boogeramu nti no Don Chris munnange ate yabakumpanya ssente zaabwe esayidi eyo bikyagenda mu maaso. Naye munnange wali Ministry of Internal Affairs munnange evuddeyoko wali era nga eri mu kuyita munnange ate mwana mulenzi munnange ate Don Chris abeeko munnange ate kyatangaazamu munnange. Naye okusinziira wali ku mwogezi yayogedde n'agamba nti no kino ekintu kisobola okukola kisobola okugonjoolwa munnange. Naye nno byebyo ebikyagenda mu maaso munnange ate ku mwana mulenzi munnange ate Don Chris era nga akyali eyo munnange ate emitala w'amayanja. Nja kubanga nkuwa update yonna inaafaayo ku mwana mulenzi munnange ate Don Chris esayidi eyo ebikyagenda mu maaso munnange ate okutwedinga. Katugende mu maaso wali Dr. Jose Chameleone munnange wali ekyabadde wali Namboole muganda wange mulale ya NRM kyabadde kikambwe nnyo. Kakati nno mwana mulenzi munnange ate golengera ku stage yayimbye oluyimba actually yayimbye mu Caroline ku luyimba lwa Chameleone. Awo bino byabanene ne ŋŋamba bannange omwana yayimbidde ddala wali line ng'oyinza okulowooza nti nno Chameleone yali mu kuyimba. Awo Chameleone n'akwata ssente n'azimuyiira ng'amufuuwa kumukumu ne ŋŋamba bannange sokola ba akatambi ate male nkoze.
era nga bwenti bwenkoze ngenda kubeera nga nkomawoko n'ebirala mu maaso eyo. Kakasa nti nno video ogimpeera like kosati ne kusubscribinga kasita obeera nga tonaba. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala.